okutandikira musaza kyaggwe wabaddewo okuwanyisiganya ebisongovu wakati w'abanyini ntebe ab'ebyalo n'emiruka mu munisipaali y'erugazi mu disitulikiti ey'ebuyikwe mu kyaggwe ne bakkansala n'abakozi aba gavumenti ng'entabwe evudde ku nsimbi ez'ebitundu ate 2.5 ku buli 10 eziziwa ku byalo ng'abanyini ntebe balumiriza nti tebazirabako. Batawuni kilaka ba division esatu ezikola ekibuga Lugazi okuli na jembe Kaolo ne Lugazi Central bategezeza banyini ntebe bano gye buvuddeko ti ensimbi zaabwe munisipaali ye yazisigaza. Kyokola tuuse mu lukiiko lwa bonna omu ku batawuni kilaka n'abeetondera nti ensimbi baazikozesa emirimu emirala nga banyini ntebe tebamulinze kubimalayo ne bamwambalira. Mbadde saba katusafule sente omwezi ogujja. Bano mu bukambwe obw'ekitalo balayidde obutaddamu kukunga batuuze okusasula emisolo eri gavumenti era beekandaze ne bafuluma olukiiko nga bwe beekyacwana nti abakulu bano bamaze emyaka egiwera nga tebakomyawo 25% ku 10%. Bogere bigambo nga tebifaanagana. Bagamba sente zo twazikozesa emirimu emirala. Bwe baddamu sente zo tetunazikola ki tetunazifuna. Naye olwaleero luno kimaze enviiri ku mutwe. Obujulizi mbufunye bulungi. Town clerk asitusi. Assistant town clerk weka olunagamba. Omusango gutusinga. Sente zo twazikola ki twazikozesa mu bukyamu. Naye kakati ffe tusabanga abakiise n'abantu b'ekyalo. Tuve wanu nga sentezo, abantu babadiza sente zaabwe. This time around, this world has central division ya tulaga sentezo. Zase zibu wa mudanga, wali wechi wanikeche jawe chitambu ya. Fonjale wabatambu ya mbantu waka kubuka. Chitekeza wajiku ground ya jakuwele afuweli wa mjimusa. Meya wa munisipaali ya Lugazi John Bosco Onzima Aseya awadde batawuni kira kansale sale wa mwezi gumu babenga bamaze okuzzaayo mangu ensimbi z'ebyalo n'emiruka. Fe wano ku municipality centers onatu waziweleza division. Era wetuba demuruchiku. Okuve gulo ngamba ba town clerks abo. Aba munga begana tebafuna anga sente. Na yotu tusemuruchiku. Buli omuna kiliza sente yazikozesa. Sente abalanaga wa musonyiwe. Umulananaku gamba sente nzirina. Na yotu chimenya mateka. No sente uziwa 25% mkule ya government. Webaba kuweleza sente za gula mugati. Togenda gula munyo, ntiolo kuwa teguri iwo. Aa, ilatu balambi sebulunji, nti bagende basasure, ba sente bebe vyalo, 25% wawe. Basasure ne miruka, 5% wawe. Wabutasuka sebutemba. Nze, accountability njagala sebutemba, kuota wegalirako. Musaza buwe kula ministro w'ebyettaka Nalule Judith Nabakoba atongozza omulimu gw'okuzimba akatale ak'omulembe akagenda okumalawo obumbi bw'ensimbi busatu mu kibuga Mubende. Judith Nalule Nabakoba asinzidde wano n'alabula abakwasiddwa omulimu guno okugukola obulungi beewala enkola eyakanaggwera mu eyo. Akatale akagenda okuzimbibwa kasuubirwa okukolerwamu abasuubuzi abasukka mu 10,000 era nga kagenda kubeerako amaduuka n'awasimba mmotoka ng'ensimbi ez'okugula zimba ziwereddwayo banka y'ensi yonna. Twasaganyize wamu omulimu ogwo gutuukirire. Ba contractors ne ba consultants bakubiriza okukola omulimu n'okubeera ku ground. Kinuma nnyo omuntu okuwulira nti minisita ajja mu kitundu n'avuga emmotoka naye ave gye ate nga yasaba okukola omulimu guno. Kati bw'oba toliiwo okutunuulira mulimu bwe gutambula n'ebikolebwa olwo omulimu gunaagenda gutya maaso n'ebintu ebikyamu bwe binaakolebwa onoomanya otya nga toli ku ground. Nolwekyo basaba enkola eyo gikyuseemu sobolo kubanga tuyambagana project tambule bulungi. Musaza Kyaddondo, gavumenti ya Uganda emaliridde okugenda mu maaso n'enteekateeka ey'okukulaakulanya abantu okuyita ku miruka eya parish development model newandibadde ng'ekitongole ky'ebyebibala ekya ubosi kyawabula nti wakyaliwo ekyetaagisa okutereeza. Ekitongole kya ubosi kyaluŋŋamya nti gavumenti ya kuno yandigize eyimiriza enteekateeka eno eya parish development model kubanga tewaliwo obuyina amala ku bantu abagenda okuganyulwamu so nga gavumenti terina na nsimbi zimala okuddukanya enteekateeka eno nga bwe
sani de. Wabula minister webi ya masanyalaze nobuga gobwensi boluthi nanka bilwa senta mu. Agambi enti government si ya kuda mabega kunsonge eno ntinga wachili bakwe ya mbisa bana dini. Bajiyambe ko kutu sente gekeno mubantu. Luthi nanka wilwa senta mbina biogele deku kabaga kukweba za katonda. Sabalabilizo weka nisa ya Uganda chitafe mkatonda Dr. Steven Samuel Kazimba Mugalu kwa ajagulizo kweze miyake nkage jobu kulu. Akabade mumakago wa sabalabilizi kukasozi na mirembe mchile chikese zoro alero. Minister Dr. Nanka wilwa agambi entitibachi asubula kusazamu chata andikibu wako. Ngachigi na kugenda bugenzi mumaso. Iche chiteso na chirese, eyo naje tunabera nga tu implementing a parish development model. Njagala okulaba nga mnyumba mbuli ziwasula. Kusaidi wali alinete evamuli itazama te 15. Nga asobola okuba akubye yekolera. Otherwise obukubiriza kujja kubanga tebugumidde bulungi. Nolwekyo chiteso kyange PS waffe kisera kijja kutuuka tukiwandiike eky'okukola projects. Ezivamu sente ndala zitaseno chiba taka takalia Church of Uganda bali twala kubango lusi tubate tutadde ko projects zimala tweba za Katonda ololuna kuluno ne mwenna abalutuseeko eranga tusaba Mukama tuongere tukuze enaku endala. Omulabirizi wenna mirembe kitaffe mu Katonda uliba force kityo luwalira akatiriza ensonga ya buli muntu okufuna akadde yebaze Katonda olweddala lyaba mutuusizzaako. Wangu lugendo lw'emyaka enkaaga lugendo luwanvu ateera omuntu bwe tumujagulizaako nga bwe tukoze ekisooka byonna kiba kitegeeza nti omuntu oyo yennyini waliwo omukwano wakati waffe na ye ate ne kituwa n'obudde okutunuulira ku lugendo Katonda lwamutambuzza kakati ngono omuweereza wa Katonda yonna Mukama gyamujje nga amusitula okutuukira ddala ku kuweereza kwalimu nga asabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda. N'olwekyo kikulu nnyo obanze oba omuntu omulala yenna okujjukira bwa Katonda gyatujje n'omanya nti Mukama mukono gwe gubadde wamu naawe mu kutambulako ate naddala mu kuweerezaako n'otunula n'emabega n'ogamba nti naye ebbanga lyonna nze mbadde mwesigwa ate Katonda asigala nga ye abadde mwesigwa. Mama Nagai Margaret Kazimba mchala wa Sabalabirizi Kazimba Mugalu atenderezza omutonzi olw'okusitula bba okutuuka ku kitiibwa ekyobwa Sabalabirizi okubakuumira mbufumbo n'okukuza abaana baabwe mu kukkiriza songa ku lw'abaana ba Sabalabirizi omutabani Kapiteeni Enoko Kazimba yeebazizza kitaabwe olw'okubakuliza mu kwagala abantu n'okukola emikwano. Omujaguza Sabalabirizi kitaffe mu Katonda Steven Samuel Kazimba Mugalu yeebazizza Mukama Katonda okumuwangaza n'asaba abakristaayo bamukwatize eko mu myaka 5 gyasigazza nga Sabalabirizi atambuze emirimu gy'ekkanisa. Sabati akati emyaka egisigadde kuba ffe tukoma ku myaka 6-5 mujje munkwatizeeko tumalirize ebbanja lyaffe lya Church House, malirize emirimu emirala gyonna gye tulina okukola egy'okubuulira enjiri, egy'okukola projekiti ezivaamu sente ezinaabuulira enjiri, kubanga sente yakabbo nungi era tegenda kuvaawo naye temala, tulina kwongerako bwongezi tusobole okugenda mu maaso. Twebaza Katonda nti kakati ebbanja eryali eddene ennyo lyaliyonga mu 60 billions kati tusigaza nga 15 era ng'omwaka guno we gunaggwerako tunabanga tukendeza nnyo kinasinzira kugwampuliriza kyona babayongedde okuteekamu. Musaza Maokota enteekateeka y'okugaba omusaayi musaza lya Kabaka lino eyingidde olunaku olw'okusatu n'obubaka eri abantu ba Beene mu ggombola ya Mumyuka Kammengo gye bakuŋŋaanya omusaayi okujjumbira enteekateeka eno. Omwami wa Ssaabasajja Kabaka ow'eggombola ya Mumyuka Kammengo Steven Muliika bw'abadde ng'agaba omusaayi ajjukiza abatuuze obukulu bw'okugugaba. Abantu ba Kabaka mwenna mbakubiriza nti mujje tugabe omusaayi kuba Ssaabasajja Kabaka oluvannyuma lw'okuwulira abantu be nga balaajana na bakaaba olw'okufa n'okufiirwa abantu nga balina musaayi yasalawo akiwomemu omutwe era bwali maaso mooji n'atingira mu nteekateeka n'ajingiza mu kitongole kye kya Kabaka Foundation. Akulira okukunga n'okubangula abantu ebikwata ku musaayi mu kitongole kya Uganda Red Cross Society, Sala Mutegombwa ategeezezza nti ng'ekitongole bakugenda mu maaso n'okukolagana n'Obwakabaka okukunga abantu okugaba omusaayi mu Uganda. Bannange mwebale nnyo mutukoze bulungi kuba singa temujja ku butanda obwoffe singa tetulina mirimu gye tukola. Naye ng'ate ekikulu mu kyongo gyeko okuba ffe n'emirimu gye tukola, waliyo bannammwe
abali ku butanda enjawulo eri ku buli nti bo abeba se flat mwe musituseemuko katono naye ng'essuubi libali mu kikolwa ekyo kye muliko mu kiseera kino eky'okuwaayo omusaayi. Olwaleero enteekateeka eno ey'okugaba omusaayi eri mu bitundu okulika Mmengo, Goli ku kigo, Butoolo ku kisaawe, Busese, Bukabi, Luwala, Kikunyu, Mwira, Kyagalanyi, Kibanga n'awalala. Enteekateeka eno ewomeddwamu omutwe ekitongole kya Kabaka Foundation nga kiwanirirwa leediyo ya Kabaka gy'owuliriza kati kyabbasa mujugumiza ggwanga, BBS Telefina ne Uganda Red Cross. Musaza Buddu abakulembeze mu gombola y'Ekyebe eka Nabulemu bali kubunkenko olw'ekibbattaka ekibaluseewo Ekyebe olw'enteekateeka ya gavumenti ey'okusimba ebinazi. Omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi alika Nabulemu n'ebisingawo. Eggombola eno ey'Ekyebe erina ebyalo 26 erina abatuuze abasukka mu 9 ng'era esalaganira wamu n'eggwanga erya Tanzania nga kino kigireetedde okubeera mu buzi obutagambika olw'ebyokwerinda ebiri yegeyege nga batuuze bagamba nti kumpi buli lunaku bafuna obusambattuko obuva ku bubbi mu kitundu kyabwe. Bagambye nti poliisi eyeekateera nayo tekoze ekimala okutangira obumenyi bw'amateeka n'obubbi kubanga terina abasirikale bali awo nga bangi ssaako n'ey'emiziro gye bagamba nti nayo ebulako abasirikale okusobola okugira obumenyi bw'amateeka. Pikipiki kumpi lunaku zibbibwa mu kitundu ekyo nga zitwalibwa mu ggwanga erya Tanzania nga ziyisibwa mu miwazi egy'enjawulo egiri mu ggombolero eno. Atwala eggombolero eno kuddo lwa gavumenti, Wasajja Vincent ategeezezza nti balina obuzibu obutagambika naddala ku bintu ebikwatagana n'ettaka nga ku mulundi guno olw'okubanga nti sango bwe bagenda kusimbayo ebinazi. Abantu abagala ettaka mu kitundu kino beeyongedde ng'era oluusi ettaka lisangibwako balandiroodi abasukka 3 oba 4 ng'era kino kireese obunkenke mu batuuze abali mu ggombolero eyo. Wasajja Vincent ategeezezza nti musajja kino beetaaga obuyambi naddala ku nsonga ezikwatagana n'ettaka ng'era batandise n'okuteekako aba disitulikiti okujja okwongera okulondoola ettaka lino lyagambye nti liyinza okubaviiramu obuzibu awo gye bujja. Ekyettaka nakyo kiri waggulu ku Kyebe. Emiziro waliyo balandiroodi abaagenda kyama tatu yabakulembera naye twabanoonyerezaako ng'ebizibu bigudde nga be batuufu naye nga doza community yali sensitized bulungi bali yakitinga abagovano kyalisekirite nyingi so ekyettaka kino nakyo kitandise okusituka mu Kyebe. Ku lwa CBS FM radio y'obujajja nze Sozi Sekimpirwazi Kannabulemu Kyotera. Ate musaza Busiro Kayungirizi w'ettaka eyakozesa ebyambalo by'amagye okwekobaana n'abooluganda okutematema ebitooke n'emiti mu lusuku lwa Namwandu Entebbe ssabbiiti ewedde akwatiddwa nga w'owulirira bino ng'atemeza mabega wa mitayimbwa ku poliisi Entebbe. Omusasi waffe Kakooza George William kalukuvire ku ntono. Kaye John ye Kayungirizi w'ettaka akwatiddwa ku biragiro by'abakulira eby'ebyokwerinda Entebbe nga bakulembeddwamu omubaka wa President Jacqueline Kankunda wamu ne poliisi nga bano babadde mu lukiiko olw'okutabaganya abooluganda lw'omugenzi Ssaalongo Kaggwa Nnyombi ne Namwandu wa mukulu waabwe kati omugenzi Richard Kaggwa abaakwatibwa ssabbiiti ewedde olw'okutema ebitooke n'emiti ebya Namwandu wa muganda waabwe Richard Kaggwa. Mu lukiiko luno Kayono yeeyanjudde nga omukozi mu nkambi y'amajeemu mu bitundu eby'Entebbe ekibagudde omubaka wa gavumenti ono ne poliisi okwekengera Kaye nga bagamba nti mu baalaba dda akatambi yajjira mu byambalo ku kibanja kino mu kibinja ky'abantu abaatema emmere ya Namwandu ono era Kaye akwatiddwa n'atwalibwa ku poliisi okweyita kyatali n'okweyunga ku baganda ba Richard Kaggwa okuli Kafuuma Sylvester Ssenyonjo Christopher ne Nannyonjo abagambibwa nti beekobaana ne basaawa emmere ya Namwandu ono. Ssentebe wa LCU3 ku Town Council Katabi Kalema Ronald Basamulekere asinzidde mu lukiiko luno n'avumirira ebikolwa by'abaana bano bye baakola. Naawe tosobola kubanga wazaala omwana wo n'agenda n'afumbirwa ewe mu emyaka 4 n'olowooza ogenda mugobamugo y'omufumule olw'okubanga kitaawe yagula ekibanja. Kitaawe yagula ekibanja n'atakiteeka mu mannya ge. Ono bwe yatuuka okugula ekyapa ky'ettaka ye yakigula nga ye. Obwo bwali bunafu bwammwe obutasobola kugoberera Kaggwa ng'akyusa dayito kissa mu ki? And there is a better way okulwana ekintu kino ne mukimaliriza ne mutuula ku mmeeza ne mugamba nti Kaggwa yali yatunyaga
na yomu kaba kwekwe kuno abana baka kwa mwe na muteke denti ye na yomu jane jambia note mebito note mebiti ama chiba chila ganti goli chili samani oluchiko jerugwerede nga RDC Jacqueline Kankunda alese ebira girebi kakari eri abana bano obutaddamu kusumbuwa na mwandu okutusa nge misango ejigenda maso ku polisi ne mukoti jikomekerezeddwa ku CBS FM yobujjajja nze jo Julia Mkakoza Entebbe Musaza Mahogola Enkuba Namutiko efukumu semu district ye Sembabule erese sanyalaze ebyentambula abakozesa oluguudo oluva Sembabule okudde entuusi bangi babuliddwa webayita okutuuka gye balaga era motoka nnyingi ezibadde zitwala amata ente n'ebintu ebirala zikwamye abakozesa oluguudo ono bakukulumidde abakulembeze b'omu kitundu ne gavumenti eya wakati olw'obutabafaako Enkuba yatonye Sembabule yalese oluguudo oluva Sembabule entuusi kamubende niye kidde okwenyamira lwerugudu lwenyinyi wali musemba bole mchibuga wenyinyi wakati wali police wali court moto wakati sobola kuyitawo nawe bigira aserera nolo chonkubira mulanga government yenu ejukirent semba bole wali abantu ejukirent bayine bintu byabatunda ebyamaguzi tuina yo tutunda mata nzi kusanga bayi moto kanga 10 olunaku nti bacha inawo bayita abantu batunenteza abwe batunda kasoli wawe batunda ibyanjalo nino sanga moto kaziri yao tsina weziita ni government efuse chesirikide abakule mizeti na watu bavuddeyo mu butufu abantu besimba tulumidwa nnyo kutwalizo wamu Amyuko mbaka wa president ya Sembabule aji ya haya uwele atuseko kuluguda uno na ategeza nti bamaze okutegeza abe kitongole cha yunura kubuzibu obwa gudeko eno blaka sporti kutunyane ku police ngochama abazo wadi bafunira uinyo obubenje katade chizemu Enkuba yatonye nyingi katoguda bafiri dedala okuva jolo gulo emoro kazibade tezita songa government tumazo tegeza minister ya works ne yunura Musaza Buddu olukiiko lwa district ye Bukomansimbi olufuzi lukanyiza ku kyokuteeka enkomera ku ddaamu zonna mu district eyo okutaasa abantu ababadde bazifiiramu naye nga kino kigenda kusooka kukolebwa mu nkola eya bulungi bwansi nga bwe balinda ssente okuva mu gavumenti ya Uganda omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi Mabegako mu bbanga lya mwezi nga gumu waliwo emirambo gy'abantu ab'enjawulo egyasangibwa nga giteeyeeyeza ku maziga ziddaamu ezimu Nge ya soka umulambo gwe bagusanga mudamu emu ebukango waliwo eyagwa mudamu ekitandeyo nga n'omulala bamusanga mu kiddamu ekigangazi ekyonno kyekitanudde ssentebe wa district Fred Nyenje Kayira wamu n'olukiiko lwe okusalawo bayiya amagezi ag'okuteeka enkomera ku ziddamu zino kati ezifuuse lumala bantu wabula abo badde bakyasala amagezi wawo sente we ziva ate akulira abakozi n'emirimu ebukomansimbi kaulu weza pita n'akabatema tikubudde buno government eina sente zigenda kuteeka nkomera ku ddamu kyokono n'asuubiza nti ddala ekirowoozo kino government ekirina nga singa sente zinaalabika ddamu zonna ebukomansimbi za kuteekebwako ebukomera ate baziteekeko n'akafo abatuuze we basenera amazzi kitaasa abantu abagenda obutereevu ku ddamu ne bagwamu kati abakulu bonna ewatali kwesalamu basazeewo bagira bakozesa enkola ya Buganda enkola eya bulungi bwansi bakwatagane n'abataka bateeke enkomera ku ddaamu zino nga bwe balinda ssente eziriva mu gavumenti okuteekako enkomera ez'omulembe ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi Nga tukyali musaza Buddu abakulembeze mu ggombolola y'Lwabenge mu disitulikiti ye Kalungu bavudde mu mbeera ne batabukira abavubuka mu kitundu kino abeegumbulidde okukola effujjo nga bakulikolera mu kuziika ne batuuka n'okwetikka emmere ey'abakungubazi ne bagibuzaawo ekintu kye bagambye nti kiweebuula ekitiibwa ky'eggombolola eno olunaku lw'eggulo ku mukolo ogw'okuziika okumu ogwabadde mu ggombolola eno abavubuka batabuse ne beegabula emmere yonna eyabadde ku mukolo guno ate endala ne bagibuzaawo wakati mu kukola effujjo ekyalesa abakungubazi nga banyiivu Nalubwama Christine Sozi kansala omukyala akiikirira Lwabenge ku disitulikiti e Kalungu agamba nti ekikolwa eky'abavubuka okukola effujjo kikyamu kiswaza ekitundu saako ne bazadde b'abavubuka bano n'asaba abazadde nti baddeyo ku nnono eyedda babulire abavubuka bano era asabye abavubuka mu Lwabenge babeemu akafansonyi kyabadde kikangabwa ky'amaanyi nnyo abavubuka nze nandibadde ngamba kyabadde kiteekeddwa okubakola ki okubakwasa ensonyi mwenna naye oba okuba okubennyamiza
kwanga yabadde muvubuka munnamwe miaka 19 yasibye accident neba naye Wenkuba netonye empikirive nnyo chokata abavubuka ne muvayo emmere ne mugiria emmere ne mugyetikka ne mukola kozambe ekintu ekyabadde kitasaana. Era musaza Buddu President Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa atuukirizza obweyamu obw'ensimbi obukadde 10 ze yasuubiza mu kuziika eyali disrecard the Greater Masaka omugenzi Sheswa Ibunduga eyaziikiddwa ku nkomerero ya wiiki ewedde. Omusasi wa Feto Musange Kayinja yalina ebikirawo. President Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni luli mu kuziika Sheswa Ibunduga yaweereza amabugo ga bukadde bw'ensimbi buna ku bukadde 10 ze yasuubiza nga kati aweereza obukadde 6 ng'ensimbi zinaziyisizza mu muduumizi w'enkambi y'amagye ga UPDF ye Kasijjagirwa Masaka Brigade ya General Deus Sande ng'azikwasizza namwandu wa Sheke Ndugga wamu n'eyalondeddwa okusigala ng'akumaakuma baamulekwa banne Hamidu Sebaggala ng'omukolo gubadde mu maka g'omugenzi Ebisanje mu kibuga Masaka nga gwetabiddwako amyuka district kadi Sheikh Sulait Sentongo wamu n'abamu ku b'olukiiko olufuzi olw'obusiraamu olwa Masaka District Muslim Council. Babadde awaayo ensimbi zino Brigade ya General Sande agambye ti President Museveni ng'omunywanyi w'omukago ow'amakago omugenzi Sheikh Sulait Ibunduga ajja kusigala ng'akuuma omukago guno nti era omugenzi abadde wa munda nnyo. Bweyamu bwa Presidenti nti no omukwano gwe yalina ne Sheikh gujja kusigalawo. Nange nze ng'omuntu Sheka abadde mukwano gwange tukolaganye ebbanga lyonna mpaka ala watukidde okumujja mu nsi neya manera nti no njja kusigala nga nkwatagana ne famire eno. Bino nno we bijjidde nga ku lw'omukaago oluwedde mu kuziika Sheikh Ndugga bannabyabufuzi aba NRM n'aba NUP buli ludda lwali lukaayanira mayiti ya Sheikh Ndugga nga buli lumu lugamba nti omugenzi abadde waalwo. Minisita wa microfinance ajaruna Kyeyune Kasolo eyakiikirira gavumenti mu kuziika kuno yagamba nti omugenzi Sheikh Sulait Ibunduga abadde wa NRM ow'omunda ennyo era mukwano nnyo gwa President Museveni ng'ate n'omubaka w'ekitundu kino Pastor Dr. Abed Bwanika yagamba nti omugenzi Sheikh Ndugga abadde munnankyukakyuka nti era oba abadde agenda ye wa President Museveni ne mu NRM nti mpozzi ng'abadde anoonyayo byakulya ng'obuwagizi buli mu NUP. Ebyonga bikyali awo Supreme Mufti wa Uganda yawumula Sheikh Suleiman Kasule Ndirangwa atendereza nnyo omugenzi Sheikh Sulait Ibunduga olw'okuyunga Oluganda mu baluganda lwe mu ddiini ye ne mu bantu bonna awatali kufa ku nzikiriza zaabwe mu ddiini ne mu by'obufuzi.